Ambalam siza akumbuwa linyo kwa nga mtu gobele angabili jio amanya gange nze wa sumano zibela sawa bidi as usual biansi reloaded abatu use kusimu yo kutv yo ya android mawaine simu za mawaine tv za zigenda kwa wifi mwebali kuchebe ili damu baanji muzida muko nekitinga tv za mwekwezo simu kutv za zenene mwebali nemula bechifani nga chidi mu digital mwebali kubela yo omu kubasingo chiwa mwelo chifana niyecho ye sister sister uli otia Rose Gamianza wangambo ina TV nini 55 inch kuwala bide bintu vitu lumoja kufahamaz wajite gede Rose Gamianza nkutumide webali kusoma sister webali nyo webali dela kusoma kukula chilu nji nyo soma apata soma mbabu na wano uchimanyi kale kakati mbabu zaka basikade naka West Denise Susan Origa, Rachel wa Eriki, Deborah Eliza, na ya sigade. Sophia Kataike, Ngojion Kuhuzako, Sarah Bida, Rukaya, Nabwe Teme, Nandela Topista, Diana, Diana Numutedi, Mariam Nekesa, Sharon Triumu, Nancy Mbi Edith Nakawezi Dennis nyongere babuzako mwebale nyo okubera nga mubera yo ebili mu njukola ali muganga mtugoberera tuli ku nsonga za Catherine Rose sako no mukuru mwami damba kale nsaba otulewe kennenye tulabate wache bikindo kugwira obutakanyo buli bantu bano tula wetegereze. Ndabi kukubela mbopia maso goto ndaba nko chitufu. Yes. Elone uungiza. Yes, kukulava nko chitufu. Na ye? Njine nsongezi ndese wano? Yesimu. Ndaba nyingida makaka no manya? Yesimu. Walo vitagina bulungi? Yesimu. Mwami dambo we mama? Kuhuli la simu. Obuzi wabuli makaka obuzi uche? Obuzi wabuli makaka angiga na? Wajawo utakanya na nomuchala waliwo busonga bwaffe utatukanya kukanya kati mbuza mwe kibuzo oinama kama runji wagazimba yesebo mwagazimba ne muchala woroze tsube kidi yesebo era maze banga mbeya myaka 20 nga tuli fena lwaki Omchalo na zoro vanyi makutabula. Omchalo yote si antabula. Chala zoro vanyi ma si antabula. Mnange ye nyini kwa tulude na ye. Ya ino obusonga songa. Obwavira kwa kutabuka kwa kututabula. Sanga lo kite obusonga songa. Obusonga songa te kutabula wa antuko kutuko gabe chapa. Msaji omkuno kwata. Ndaga honoji gabe nyuma honoji kwa mkazi. Wajigaba o tegera bulungi mzee. Tegera bulungi mkama wange. Tegera bulungi atomuntu wazimbire nyumba ina natukana okuwasa. Atabata mbasi tegera. Kati mbuza. Echapa wagaba chaje. Waliwo ensonga za feza ezatusa kwebyo byonna. Nalibade echapa sikiwa mchala mu woku. Ni waliwo ensonga. Nengo no mchala odda. Mwikati mkambale nti nti mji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 mj
songa zintabula nyingi kuba rwone kidye sinza kubulya kuba mukyala bangoyi zetotia mburira kubanga nze njugido kujya mugamagana makanga ibindi binambi mayi mburira njanje kuri nchuri ngakiva mukamwako buzibuvawa obuzibu wafa ku mukyala bangoyi kutandika kola kasta yatandika enze kulaba ngo muri mugumpeddeko natandika okwekwasa kwasa obusonga songa ndi ngenda kutandika kola nange sali mubi ne mukiriza nagenda nakola omukyala bwe yagenda okukola amala nnaku satu nnya takomye owaka nakola mulimu ki asobola eyo mukyalo bagenda ne basobola emmere ne bagireeta ne bagisuubuza ndowooza abasuubuzi baluwayo mu byalo ekyo kirina obuzibu kirina obuzibu olw'ensonga nga naawe womanyi ngaoli musajja waka olina okweyoleza engoye okukola ki nga bw'obimanyi era ebyo ate nga aleeta omukozi waka Katharine abayambengako wano kati anti kitobo ofiirwa nga yakulekera omuntu afumba nabwe kimala kikola waliwo era obusongo bulala bwe mbadde siyinza kwagala kubwe sinnamalayo kubuulira ng'obuliwa mukyalo oyo yatandika okutuuka okubeera nti ampe obubula ne mu bantu nti yakola ki ampa ssente owulira nti bwaba avaawo ye yakugamba yalinga omusajja waka yasalawo nange sali tusena ku nsonga yakubeera nti nzirira ono weyaleeta ate mukole mutongozi ntukenomuwa ekyapa naye we natuukira kikola nga mpulira kinsuseeko omukyala nga ebbanga lye tumaze naye kirabika ndowooza ye naye yalabika bwe yatuukira kikola ngaalabika ndowooza amaka gakoye wate omuntu wakuleetererewo omukozi naavaawo aka nagenda wiiki namba oluusi omulenda takomawo tomulabako kati gwegobeera gwe musajja munnaani okola otya ekyo kikuwa olukusa nebeetu okutandika okwagala n'omwana ali waka mukama wange ebyekisajja obimanyi naawe oli musajja kino kyalinga nga kikemo kale naye ngaakyava obuzibu bwonna bwava ku sayidi ya mukyala wange oyo tosobola kumuteteganyiza n'omufunya ennyumba ndala n'otamuleka kubeera wano kale siganye naye omwagadde tolaba nga ekintu kibi kirimya mukyala wo okuddira ono muwa ekyapa gwe n'olukanda okugaba ekyapa tola ndi webudde nnyo mukazi wo ate kati ekyo nakikola nga njagala nkole ki njagala mu lulumi endabe oba anaakyusaamu ku ki ku mpisa nga kwekukola ki kwekuddira ekyapa nekiteeka n'ekiwoomu nga njagala ndabe oli oba akyusa ku mpisa banaakyusa empisa ono nsobola okumuddira nemujjako ekyapa nemuzimbira awalala nemulekera amakage naye yagaana okukyusaako yasigala akola agenda wiiki namba takomyewo oluusi lwakomyewo amangu nnaku bbiri nnaku ssatu nnya kati bw'obeera gwe musajja munnange okulota waweddeko omusango gwonna gy'atambulira nti ayina omusajja gw'ayendako munnaye gye sibeera kati gwe lwaki obikolera mu maka ekintu ekisinga okulunuma oba oli awo akomawo matumbi budde saawa oluusi mikaaga misanvu kati gwe weebuuza essaawa ezo omuntu ava okusuubula ddala ddala gy'aba ayitidde eyo ayinza okutambula najja nga talinaayo muntu yenna mukwano gwe ekyo kirina obwezi mu kirowoozo oba nina okirowoozo olw'ensonga waliwo lwamala ewiiki gwe wiiki eyo aba ali mukyalo era ng'asuubula ng'ali eri gye yagenda okusuubula nga takomawo omuntu yagenza okusuubula emmere ano muze ensonga zonzifuna bulungi nnyo nebobeera kati mbuuza ekibuuzo olowooza buli kyokola omukazi yalowooza ki sinza kumanya kyandowooleza kati oba yandowooleza kisimanyi naye nga nze omutima gwange gwekyawo olw'ensonga olw'emipisa gyampisaamu tofuna myana ekirozo ntoja omukazi yinza okukira olwaku nakusalaasala gwe kyo kisoboka naye amagezi era mbadde njagala kufuna na muntu gwe neebuuzaako gweokuluma okuli maka guno tokumanyi newakubadde ogedde bingi nnyonnyonnyo naze nti wampisa mbi naye omanyi kiyinza okudirira muzeeyi wandibadde weesootinga essebo okwesetunga mu ngeri etya mukama wange nga bwe tuwula owerowooze essebo nga bwe wabikola
ngabo akera ku machano okwa no mukazi gobali to place wana muganda maka ndoto kando ku mwobwinza babuli chimu ojano ndo bachali bawo nsonge yatu ko kunkozesa chi abana bote bachi wanote bachate bachaina olukusa nsonge yatu singo yatu ko kunkozesa chi ntu echo omchalo uyu yadiro mu onugu yaleta ngo mukozi bwajango mukozi byafuna olubuto narumugisa kati wali mugisamu sengo mwana wa bendi afirawo tamanyi narubuto tirunazali bwantu bali wange basirwange kawuli gwayaga rusigale chiwakola chali chamakuru nyo okufundisa omuntu omukozi wa olubuto olwensonga kati omuntu bwafanga ajjamu olubuto nebavuna na nyo vuna na ensonga yakwe kwasa nesende ziba kuwa ziba kulekere bakukozesa nazo zimuwa kati simanyo botekera bulungi tegera lwansonga ne muri wali one byesi nza kubulya mukyala wangoro byakola ebintu okisiza okukoleke ekyo kyo nacho ogamba kyenkola muzeyi ngabo watu anuliko kule mivyo jili makamu esebo bobo tulolooze esebo kubiche binzo kudirira esebo wandwa chali wawo gabiyo okadde oli mwala chali muto esebo toyina muri muto nacho olina esebo busoro okuchaku macha mukyala wakana duka esebo nomwana nina akenda ngarena kulisa nganenye babaji gobye binajitunda nganomukaza kulisewo abantu libagamaki omukazi obwo mukyala wange gwene omukyala gwenjize gwempali gwengono gwempade ina kudira mwe bigambo byange esebo ekyapa wakigaba de kyali kicho esebo kyulira bulungi esebo kati bubukira kumacha omukyala wago mukuru nasara wagende nakola nkaduka nikasinzira nkatunde ttaka lino abantu bali kawa muzeyi kuletse bwerowoze kati kane rowoze naye echamvira ke byo nabina ye nyini nyini yamvira ko kutuka ku ekyo nabo kati emyaka gye jenga na jino mwana muto aya so ofuna wakusinga kisiganye ni kubanga nange we namufunira era wali wa baba wa mtu nulide naye babanga omuntu yaye babanga naye yasima na gamba tino omuntu wakuwera maka baba shaze wukikola abanka oze bubyera bameka ba wadama kale basulawo banji mbawulira muzeyi ngenze ngenze mukama wange ngenze ngenze sina musaina musaiji Gaino no bawo raizo kanjo sele tufu sele unji ugeza kwa kadi akali abyo sele sele zange zimbanya banya za marayi bacha manyiro kutuka sele wampe mitwa leta njije kutuzo unji ya maji alikana kwa to sente je wampa zo joshu kwa kwa leta anu obwita na busente obwita na busente kati njaka no funile mtwa le bidya wo tujo bodi na ba 10 ateze kuzo kwa zesha ya zikuwa mbadi nga ba zera zina kati kati zili mikono ja sagala ku manyi ero wentu bwe mbato de ko ni ko sa mbasi mbasi ma sikuje ko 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 madi ko ko sikado sikado ina ya tu ko ko madi ko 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 madi ko ko wajidi amazi yo Uliko maji wakundi. Uta kugangira nguvinda kwa mao niya. Mama wana. Uta kugangira maji. Kusunga boka. Kama usagala kumanyi. Kwa kwa ziko zeti. Nizo kule. Uta kundi ugano kundira maji makaga. Kani za mazo ugira gacho. Kusungu wache. Bada nga mboze kututa waganya. Kani zikita kundira maji zi. Kati nilo kapu ya kwa andaba kule mi. Soko kakane kare. Kakale kare. Nziki soko manyo kusungu wunyi. Hei. Soko kakamuzei. Lika kukira wibocho. Hati nukide wunyi. Baso no kundira maji kuruofu. Wiki namba ni kana soko tule tuogere tula tuogere sinana byetu ula nokumukubanja kumuku soko tu omuntu omuntu nokobe nokobera sokula kulika waka wiki namba wiki namba kuli kunakumbera wo omwana wa bendi sinagana ko kati bwa sengafa bavuna nani sikuli mbasaja mtu muzimu nyuri yamufunisa oluguto nengumikiriza oluguto ntulujamu sawa yemwela cha kukutana akusingiza omusango twagenda kuti songwa naba nchili bizo mtu walolo agala Ati singali kuba ngabo akala mungo jamu nafa bavunana nani ngo mwana amuzalira wanu wange ate bubanga kwa muri tanti mukozi wandi bado yendereyo nene mo kutunula kwebe okuleka kwebe nenda kati ngejo obusungu bwofunye ndi ntu yange songa yange otuse nokumuyira amazi kati bena kulaga ebisinga kwa ndogenda kula chitogenda kumukubaba kwebe kumuta mutu njaku babukupi akati aha nja kumuku obedda arumirira atane egendereza Ah, atoja kunjogira makaga.
Negendeza tegachali makago kubange chapa washigaba. Ujia kunjira makaga, ujia kunjuga. So kutu kende mpola, obeda yega na mtila gaba chapa chapa. Mujira mazi makaga ngezimbira. Nchaga kuhira. Auli mjozimbira. Nchaga kuhira. No, so kutu kakane. Onakulumu, era mwezi naku zotariwa. Mnyuma mnume njine iyo. Mbozi ye chapa ya tandiki dawa mundebi. Yenda gano ya mwajawa ni ya waka. Niboge lewa yo geraganya. Onamatizanga bageno mua maka. Era katabo karaba kako. Makachi. Gano. Oza onachari wa uo. Ya musa iningida munda gano yiyo ya sa iningida. Sebo yobyo gela bitufu. Ate tobi daba biyebyo. Akua ganjaga la obaya gala kakasa. Eh? Naese. Oshima ni mtuzi wa mbogu wa katonda. Kuluku wa katonda. Atoki. Kwa mchala kuna amala achimanya. Anza ya mchalo jena ba. I'm going to go to the house. Obeda na nagira muzeyi uyo baraba njagala bisiye tam sidingi dengo laba kanyala kubulire endagano liruddawa iyo jya sayi njagala okumanya jaba kubulira endagano jo wa msayiningire ye chapa eliruddawa enyumba ino akubulire endagano we na I'm not going to be able to do this. Nekatuka nukajari la makaga. Uyo, wete gire zurabi. Katukwa kazi ya kureji. Njagala ndagano. Najisanga wonga nzimbi. Kati ya tano ndagano. Kati bifa bicha mnyumba tano njaki makaga. Mwana ngende kama tutoja kunjogera makaga mukukumbura makaga. Ono mukazi ja. No, mukaza ja kunde tena ni tawana. Ndaza makole le tena njaku. Ono mukaza ja kunde tena ni tawana. Ono mukaza ja kunde tena. Ah, so what I'm going to do? What's your name?
Chapa,
Je suis un peu plus de temps.
Lwaki tobadde muntu mulamu? Era ndi muntu mulamu, ndi mukazi nga ye. Kitegeere. Kibi nnyo ky'okola. Olusu n'okusalengera ekyapa, endagaano z'amahaga nozo nazo n'ozitutte. Anti mwami ddamba ngenda mufumbirwa, ngenda mumuzaalira. Buli lwazi kye yakola nange ngenda kikola. Naye ng'olwozi onoobeeramu? Lwaki nedda? Ng'ebyapa biri mannya gange, wano wange. Nze nga okusaasi. Weegendereza obulamu buli matigga. Tondeekanira. Matigga gati. Obulamu buli matigga. Butya. Gana makati ogenda agafumbamu. Kyange ekyapa nze nkirina. Kati ky'obumanya wano wange. Amateeka tegakuwaawo. Amateeka tegakola ki? Tegakuwaawo. Lwaki? Ebyapa nze mbirina. Tolina omwana? Sizaala! Kiki sirina? Ate wano abantu oyo omusajja si yeka yagulawo. Yagulawo naye. Waliko ne sente z'omukazi. Mukazi ki? Rose ate oyagala mukazi. Simumanyi Rose gw'oyogera. Owa wano. Ate takyali wa wano kati nze nnyini wano. Ate tonnemerako situkove wange ogende. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
Je suis là où tu l'as.
Okay, so I'm sorry that maybe happening in my life, no? Not just in my life, no, I'm going to name so called Gamukolibinabitambula or watch together. Karen Nunze was Emmanuel.